Musaza Kyaddondo wabadde wakasatiro mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala, baasi ya kampuni eyalinkibwa esaabadde abagoba ba boda boda bana, pikipiki zaabwe n'ezoonoona n'abalala ne bagenda n'ebisago eby'amaanyi kumpi n'ekizimbe ekya Hamutawaazi. Abagoba ba boda boda balabye bus egenda okuyingirira stage yaabwe kwe kubuka ku pikipiki zaabwe ne bazirekawo zonna bus n'ezibetenta. Abamu ku basimattusa akabenje kano bagamba nti bamanyi bus eno kibadde kijjuduse ndiima ng'ate eri wakati mu kibuga. Kuli bulungi nnyo naye tubadde okubona akabenje kano. Basi yali nti ebadde eva waggulu ku Hamu wano mu kona ku kapoliisi wano. Ku mulyango ogudda mu Hamu sawa okuyita mu paka eri waggulu paka ya vumbi ata nze mbadde enva eri watinga ku owino kati nga baasi eri mu kona awo waliwo jamu kati ye naakola ebibye n'akozesa fujjo n'asooka alinnya n'alaba nga alinnya n'ayongera n'alinnya. Emma yono bulaga oba ayina kakundi ne tulabanga tukyasobola obuukako ku piki ne tuvaako ampozi etomedde omu okugulu n'omulala emukosezzaako bamagamba babatwale mu ddwaliro emulaga. Poliisi eyitiddwa mu bwangu era bbaasi n'egibwawo nga n'okunoonyereza ku kituufu ekivuddeko akabenje kano kutandise. Bino bijjidde mu kiseera nga bbaasi endala eya linki kyejjo naye ekola akabenje netta abantu abasukka 20. Musaza Gomba amasasi ganyose mu katale kente akekifampa mu district ye Gomba ngenta bwevudde ku nkayana ezerinnya lya katale newe kalina okuba. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikira ku bino. Kino kiddiddwa olukiikolo eggombo lempya ekifampa mu Gomba okusalawo okutonda wa katale kente akajja akayitibwa Kifampa mu Buulo Market. Eggombala neye kutula katale kente akakadde akabaddewo. Eggombala y'ekifampa yasalibwa kuva ku ggombolo enkadde kabula soke kyokka mu kugisalamu baasalira wakati mu tawuni y'ekifampa olw'eggombolo ye kabula soke n'etwala oludda olumu olwa tawuni y'ekifampa nga mwe mulina akatale kente. Baaba ekifampa ne basigala nga tebalina katale kante. Omukiise w'omuluka gw'ekisozi ku lukiiko lw'eggombolo empya ekifampa nga eruyimba azitwaha ategeeza CBS nti olukiiko lw'eggombolo ey'ekifampa lwasalawo Kifampa efuna akatale kente akaayo n'ekigendererwa eky'okuyingiza omusolo nga akatale ako baakatadde mu tawuni y'ekifampa ku luguudo olugenda ekisozi ku ddundiro lya pulezidenti. Poliisi okukuba amasasi mu bbanga kivudde ku nkaayana ezibaddewo ng'ab'ekifampa tebaagala nte yonna esala kuva mu byalo by'eggombolo y'ekifampa kugenda mu katale akakadde akali ku ludda lw'eggombolo ey'e kabula soke. Obuzibu nti obutale bwombi kati bukolera ku lunaku lumu nga buli ggombolo eyaayaana okuyingiza omusolo. Wadde ssente bw'eggombala ekabula soke ali kisekka aganya okwongera ku nsonga ezo gye ssente w'eggombala ekifampa nga isibwami Christopher ategeeza CBS nti bonga ab'ekifampa baagala kimu kusigaza linnya lya katale kaabwe n'asaba ab'ekabula soke nti baba baagala nabo batuuma akatale kaabwe erinnya. Kulwa CBS nze Patrick Serugo. Musaza Buddu abakyala ku kyalo Natita muluka gwe Bulawula mu ggombolola ya Kalungululo baagala akakiiko ak'ebyokulonda kongere ennaku ez'okuwandiisa abakyala mu alijesita y'abakyala ku kyalo bategeezezza nti amawulire agakwata ku nteekateeka eno baasooka kugafuna bubi nga bo babadde bamanyi nti abaagala okwesimbawo bokka be beewandiisa. Omusasi wa Fensubuga Muzafalu yalina ebikira ku bino. Abakyala bano nga bakulembeddwamu Nabukenya Norini ono nga ye muwandiisi wa LCN ye Natitam bategeezezza nti abakyala bangi ku kyalo kino enteekateeka y'okuwandiisa abakyala mu lijesita y'ekyalo tebagitegedde. Nabukenya Norini ategeezezza nti abakyala abasinga obungi ku kyalo kino eky'e Natita bo babadde bamanyi nti okuwandiisa kuli kwabo bokka abaagala okwesimbawo ne bagamba nti amawulire agakwata ku nteekateeka eno tegaabatuukako bulungi era bano bagamba nti ennamba y'abakyala singo obungi ku kyalo kino eky'e Natita teyeewandiisizza ate nga mu kiseera kino obudde buweddeyo. Bwe bati abakyala bano kwe kusaba akakiiko k'ebyokulonda kabongere y'ennaku era bano bagamba nti n'abakyala abasinga obungi ku kyalo kino eky'e Natita tebalina nnanga muntu. Emizindaalo gyalanga naye abantu abamu tebakitegeera okunnyonnyola kwa bulamu kati tusaba gavumenti wabaawo embeera esobola okwongezaayo k'okwewandiisa n'amawulire engeri gy'ogabunyisaamu mu bantu bonna ne bategeera.
okutegeera okwewandiisa okuliwo nsaba gavumenti wekiba kisoboka etwongere ya turisti ennaku bbiri abakyala bonna basobole okwenyigira mu nteekateeka eno ey'okwewandiisa bwe gutyo bwe guli mu byalo ebisinga obungi mu disitulikiti y'e Kalungu abakyala bangi tebajjumbidde kwewandiisa ekyandiviirako enteekateeka eno ey'okulonda obukiiko bw'abakyala obutajjumbirwa mu disitulikiti y'e Kalungu ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Wano musaza Kyaddondo omulamuzi w'eddaala erisooka owa kkooti ya Buganda Road Asumani Mumuza agaanyi okukkiriza munnakibiina kya Forum for Democratic Change kano Dr. Kiiza Besigye ekifeefu okweyimirirwa ng'agamba nti talina bukakafu nti ono singa bamukkiriza okweyimirirwa n'ateebwa okuva mu kkomera nti taddemu kukola bikolwa bye ebimu ebyamukwasa nga sabiti bili emabega agambye nti yateebwa ku nsonga y'emu kyokka ate n'addamu okukwatibwa ng'azzeemu ebikolwa byebimu. Agambye nti ono mubanga lya sabiti bbiri alabiseeko mu kkooti ye ku misango gyegimu ng'agiddiza mu bifo ebyenjawulo nga n'olwekyo amanyi nti oba oliawo ate era bwe banaamuta ajja kuddamu akola ekintu kyekimu ng'ekyazzaamu okumukwasa. Agambye nti ekitiibwa obwetengereze n'obwetwaze bwa kkooti biteekeddwa buteekwa okuteekebwamu ekitiibwa ekibigwanira nga n'olwekyo kkooti kikyamu nnyo okugiyingizaamu ebyobufuzi ye kyagambye nti tajja kukikkiriza. Kano Dr. Warren Kiiza Besigye ekifeefe bw'atyo omulamuzi ono Asumani Mumuza amusindise addeyo ku alimanda mu kkomera eruzira okutuuka nga lumu omwezi ogw'omusanvu ng'okubuuliriza ku misango egimuvunaanibwa kuwedde ng'olulala n'addamu okugyawuli emisango gye giwulirwe. Ono nno tabadde yekka wabula ne munne Samuel Woluta Lubega Mukaaku nga naye omulamuzi amugaanye okweyimirirwa nga bwe bavunaanibwa emisango egy'okukuma mu bantu omuliro. Kooti etegeezeddwa nti bano ababiri ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omukaaga nti basinziira mu shauri yaako mu Kampala ne batanula okukuba olukungaana olumenya amateeka watali yadde okusooka okukkirizibwa nti ne bakunga abantu nti kyali kibagwanidde okweyiwa ku nguudo beekalakaase olw'ebbeeyi y'ebintu eyongera okwekanama kintu ekigambibwa nti baakikola mu bukyamu. Musaza Busiro omubaka wa parliamenti omukyalo wa district ye wa Kisobet Ethel Naluima alabudde government ku kyokugaana okukendeeza omusolo ku mafuta nti kino kyandiviirako enteekateeka ya Uganda okuteekebwa mu luse lw'ensi eziriko yaddeko mu byenfuna okugwa obutaka. Omubaka Bet Ethel Naluima bw'abadde ng'ayogerako n'abakulembeze mu district ye wa Kiso agambye nti obuzibu ku mafuta ga Uganda buva ku kampuni eyaweebwa oluse okulambika ku ngeri emisolo gye gisoloozebwamu ku mafuta nga yevuddeko Kalumanywera. Kuba mafuta gatandika okulinnya mu November omwaka oguwedde nga kitegeeza olutalo twali terunatandika ate bw'otunuulira nti nga kayungirizi tannajja gwe bayita SICPA SICPA Uganda Limited mu 2017 ku mwera n'omwaka gwa 2018 ffe nga Uganda twasolooza billions 627 n'obutuntundu 5 mu exercise duty naye walaba mwaka oguwedde wetumaliddeko nga te SICPA waali ye neyefunirako billion 185 omwaka gwa 2 abiwe gwagwerako kyokka nga ffe tufunye biliyoni 6 nga yenyini ntebe w'eggombola ya Mumyuka wa Kiso Engineer Felix Mwanje Ssemujju wamu n'abakulembeza abalala bagambye nti abantu bakukuluma olw'okwejalabya okufumbekedde mu bakulembeze ba gavumenti ya Uganda nga kususse obw'omulamuzi nga kulinga okugenderere. Okukuluma okuli mu batuuze okola nga babaka ba paalamenti wa sipiika bagulidde emmotoka ez'ekibeeyi empitirivu bakati ssente ezo mukashuka nga tuli mu buyinika obuyitirivu tuli kyetuyita economic crunch mu luzungu ate twandibadde zitusipeni basinga mu ngeri yakyero nebwetu sente zandibadde zigenda ku bintu ebisaamusaamu ate netutunuulira abantu bafuwasinga obungi naye olabasigyemu omutima gwakweyagaliza tuzira embeera ejja kwongera okutwononekera. Okukomawo mu ssaza Kyaddondo minisita wa Buganda avunaanyizibwa ku byamawulire olukiiko ne kabineeti Oweekitiibwa Noah Kiyimba asabye abantu ba Kabaka okwenyigira mu kusoma ebitabo okusobola okumanya ebigenda mu maaso mu nsi. Oweekitiibwa Noah Kiyimba bino abyogedde atongoza akatabo akatuumiddwa Jegeju The Sweet Enemy akawandiikiddwa mu Nakatemba Damba Andrew Kibuuka ku mukolo ogubadde ku Bativale Theatre mu Kampala.
Agatabo kano kanyonyola embeera eri mu masomero agamu ng'abasomesa baganza abayizi wamu n'abayizi okuganza abasomesa ne bayizi bannaabwe kyokka nga abakulira amasomero tebabagambako olw'okutya okuswaza amasomero wamu n'okutya abayizi okuva mu masomero. Akatabo kano era kalaga obulabe obw'abazadde obutabeera na budde eri baana baabwe olw'obuvunaanyizibwa obulala olw'obuvunaanyizibwa obw'abaana ne babulekera abasomesa. Oweekitiibwa Nuwa Kiyimba asabye abazadde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ku baana baleme kubulekera abasomesa nga bawoza nti bo bakola nnyo. Amawulire gabeera mu kibuga omwo naye okusanga omuntu ayitemu atunule ku mitwe gy'amawulire gyokka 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 buli omu ayitako mayiti. Nolwekyo Mwami Damba asabisa obubaka buliyitirivu nnyo naye abantu bagenda busoma. Ssebo Dokita Mulindwa nandirowoozezza nti akatabo kano minisitule yandikataddemu ssente mu buli ssomero ne kagendayo, kopiz ne zigenda buli ssomero olw'obubaka obuli mu katabo kano. Ate n'abasomesa ne baba nti ekintu kino bakifunamu interest okuba nti babaako n'ebintu ebimu bye babuuza abaana ebiri mu katabo kano. Naye abaana bagenda tufaako nga tulaba so ng'oboolyawo singa omwana abaasomye akatabo kano kisobola okukyusa. Akatabo kano ebeka n'ataasa abaana babiri oba basatu tujja kuba tuwangudde. Omuwandiisi w'akatabo kano omusomesa era mu Nakatemba Damba Andrew Kibuuka agambye nti ekyamuwalirizza okuwandiika akatabo kano z'embeera z'alaba ezibeera mu masomero. Damba Andrew Kibuuka agasseeko nti asanze okusoomoozebwa olw'abakulira amasomero obutakkiriza muzannyo gwa jjegeju okutwalibwa mu masomero gaabwe. Ndeebaza mwebale nnyo mwebale ddala. Omuzannyo guno guvudde wala. Muzannyo guno namuwandiika n'akava mu yunivasite mu 2011 njagala okulaga obulamu bwange byenda bye mu masomero naye obuzibu bwe nasanga bwali bumu nti omuzannyo guno okugyako BBS okukkiriza okugenda ku TV abasomesa bannyini masomero baagulemesa okugenda mu masomero gaabwe. Bambuuzanga switenemeni sukuulu nti ye oyagala kuweebula abasomesa baffe toleeta kati neetegeera nti ddala bye nalaba bikyaliyo era tebyagala kwogerwako. Neeyanziza nnyo bannange mwenna obudde bugenze mwebale nnyo mwebalire ddala buli omu gy'avudde. Okuddayo mu ssaza Buddu wabaddewo akatuubagiro n'okusoberwa ku ssomero lya siniya eryakaddugala muzire mu secondary mu kibuga Masaka. Minisitule y'ebyenjigiriza bw'eweerezzaayo omukulu w'essomero omuggya kyokka ng'omukulu w'essomero abaddewo agaanye okuwaayo yafeesi. Omusasi waffe Tomusange Kayinja kalukuviire ku ntono. Kino kiddiridde omukulu w'essomero lino eryakaddugala SS. Tomusange Kayinja tujja kwongera okumukutuusaako. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala tova ku laadiyo ey'obujjajja.